guno tugenda kuba nga tutunuulira entambuza ya bizinesi ey'amasimu gwayagala ogiyingira olina gitambuza otya ate tubeere nga twegattibwako omukugu agenda okubeera nga tubangula ku ngeri ey'enjawulo gy'osobola okuba ng'oddukanya bizinesi eno yadde okusomoozebwa okw'enjawulo mwekuli ate ng'ogoberera enkyukakyuka mu bya tekinologiya. Nkwaniriza ku programu ensimbi n'emirimu nange omumbejja Ndagire Leila katubirabe. Akatale. Actually muzeeyi wange yantiisa nnyo tosuubula masimu na mbadde n'essimu yange okumala emyaka n'emyaka sikyusa simu ng'olwo alina 3310 ne mugamba naye nze kyenjagala kati kwe kutandika amasimu ne ntwala omulundi ogwasooka ne mmala olunaku nga situnze ogwokubiri ne ntunda essimu 3 naye wiiki yagenda okuggwako nga ntunze 9,000 okitegeera. Soyongedde maaso kati ovudde okunya amagoba oba otunze 9,000 mu wiiki emu. Ntunze 9,000 kati kyenakola nga nina osuubulanga weekly nga buli ze ntunzeewo nziruka kubanga biba tebiweddeeyo e Kampala 2 hours drive from Masindi to Kampala nga watuuse dda wano n'osuubula n'oddayo kati nga nsuubula nnyo nga buli bwe ntunda nzizaayo ebintu buli bwe ntunda nga nzija n'ensuubula n'enzirayo oba okitegeera naye wagenda okuyita emyezi ng'egi 2 ng'olwedde capital wange alinnye nga bakasitoma nina bangi nga nkyajinga essimu okukyajinga mia charging ng'abantu baleeta essimu okubakyagingira nusu 1,000 ng'olunaku osookyajinga essimu 1,000 sijja 10,000 besides okutunda amasimu. Kati ensonga esinga okusumbuwa abantu batya nnyo okusomoozebwa mu ntandikwa. Omuntu waba atandika bizinesi abagamba obuzibu buba bubi ate abamu batugamba netugamba nti entandikwa tebeera nyangu. Wetangira otya okusomoozebwa okw'enjawulo kwe wasisinkana mu ntandikwa? Nali mugumiikiriza nali patient nnyo nga bw'omanyi omuntu togenda kufuna sente mu lunaku lumu. It is a process. Nti nafuna okusomoozebwa mulimu abasajja abakulu abalimu mu bizinensi nga balaba nzize abamu nga tebakwagala abamu naye byonna nabicontaininga because nali manyi kyenjagala. Wasobola otya okubeera ng'ovudde e Masindi nobeera nga ate otuuse mu Kampala ate olina edduuka erisukka mu mulimu wasobola otya okugaziya? Wenzija omanyi bizinesi teba nyangu kyekiri kyenagambye era najja nentunuulira wawe batundira amasimu tuddayo ku kigambo kyenasoza okugamba nti location y'amasimu bagatundira wano namanya nti nina kujja mu competition yono ow'amaanyi abantu wenjo basanga kubanga baagala okugula amasimu era bajja awantu we bali ki be balaba abangi abakola ogwo omulimu oba okitegeera kati nenzija nentandika lino edduuka mwe tutudde kati naye nava Masindi ne miliyoni nga 3 ngeri edduuka ly'e Masindi lyoligaddewo nga ndireseewo naye nga ngezesa e Kampala kiyinza okugaana nenkola ki nenzirayo ogwo omwaka ogwasooka era mu kujja wano nakola ki natya nnyo ekibuga nga kizibu era nga muzeeyi wange yantuuza nagamba naye ate obadde okoze bulungi e Masindi ki ekikujja e Masindi ne mugamba nedda nina okuddawa e Kampala abantu bonna abagaggawadde bali Kampala era ebiseera ebyo nenzija nempangisa edduuka lino banzijako miliyoni 10 omwaka the whole year zalinga 8,000 per month. Kati nze ntya nnyo ekigambo kye bayita rent asobola okukulemesa okubeera mu bizinesi neŋŋamba kansoke ntereeze renti wa mwaka mulamba neetegereze bizinesi gye ngenzeemu oba naasobola ogikola because when I had a lot of time nalina obudde bungi neneetegereza nakolera almost omwaka mulamba nga neetegereza because nali sisobola kuvaawo because nali nsasudde ki rent wa mwaka mulamba era emyezi egyasooka 5 egyasooka ekizimbe kyali kipya nga tekirina bakasitoma ffe bapani batandika okukolera muno mu Grand Corner ekizimbe kyali kipya ffe abatandika okukola nenkola naye after the first 5 months emyezi egyaddako nakola sente zonna abakasitoma baafuuka bangi abajja batulirako.
n'ekirala kye nsobola okubuulira ku bavubuka okusevinga kiri so much important oba okitegeera omuntu yenna agaggawala alina kusevinga alina yiga saving kutereka tosobola kukola bukozi nga gwe tokola ki nga totereka kati n'ekirala nti kati mu ekyo kye nkugambye nti najja bwentuuka ku piiki ya guno omulimu gwendimu ogw'amasimu kati ate nayina abalala be neegomba abansingako nga badda mu mulimu gw'okugula amataka kugula amapuloti kati and also changing you should have friends who matter so much tekirina buzibu you keep changing friends bwolaba nga ono takwongerayo nga muvaako ng'odda ku mulala bwe bityo olina kubeera nga tolina beera ku omu emikwano you keep getting new friends abakola ki abakwongerayo abavubuka balina groups enkyamu zezibakola ki ezibaleetera obuzibu naye obeera n'abantu abalungi abamanyi ekyokukola you can always go forward. Kati emikwano egyo oluusi gye gitutuusa ne ku bakasitoma ngeri ki gy'osobodde okukuuma bakasitoma mu bizinesi? Bakasitoma obakuuma obaguza ebintu ebirungi nakubayisa bulungi nakukolagana nabo bulungi kubanga mulimu bakasitoma abajja oluusi nga tebalina ssente baagala kugulako olina kwetegereza bwe bakolera okukolagane nabo bulungi naffe kennyini ekitubeezezaawo mu kibuga wano mazima nti ofuna ebintu okuva wa mukamaawo abitikudde ya miliyoni 10 oba miliyoni 2 n'abikuwa okole ki n'akuwa n'otunda n'omuwa ssente oluvannyuma. Bizinensi eno ey'amasimu ogitambuza otya okubeera ng'ogifunamu kubanga tulina abantu bangi nnyo bajja era ne basubula muno ne bagenda mu byalo oba ne bakolera mu bifo obw'enjawulo naye era tebafunamu nga ggwe ogitambuza otya okubeera nga ogisobole okufunamu? Ekisooka mu bizinensi bw'eba eri yakuwangaala bizinensi olina giteekamu ssente esobole okuwangaala otya nti kati olina kubeera ne you have to account for everything in your business oba okitegeera olina okuba nga obala bizinensi yo kati ebintu byaterera ennaku zino waliwo softwares bakuguza applications ezisobola okumanaginga bizinensi yo bw'oba wooli oba teriiwo zirina online actually nze nina software gyenkozesa eri online endaga sales ze bakoze olunaku nendaga profits zenkoze nemmanya amabanja ge bammanja nemmanya bemmanja so bwekityo bwekitambula so you have tubeera tukola stock taking. Kati gamba okedde ku makya okuva ku makya paka olunaku oluzibira otambuza otya obulamu bwo obwa bizinesi? Obulamu bwange nga nkedde ku makya ekisooka nkeera ku makya nentwala mutabani wange ku ssomero newa program nti saawa weziti nina bbeera mu dduuka saawa weziti nina bbeera wano buli kimu kyenkola kiba ku program. Oyogedde kutwala mutabani wo nkolagana eri etya wakati wa famire ne bizinesi? Wakati wa famire ne bizinesi enkolagana nungi nnyo tetulina tabu omukyala mulungi. Birungi ki byofunye mulimu guno? Mulimu guno nfunyemu ebirungi bingi nafunamu omukyala mulimu guno tuli happy with 2 kids nina amaka amalungi ekyanja ennyumba nnungi ekifo ekirungi so nfunyemu ebintu bingi nakuyamba mikwano gyange abamu. Ate okusomozebwa kubanga kale yadde birungi bibeeramu naye okusomozebwa naddala nnyo mu mulimu gw'essimu okusomozebwa kwe tufunye nti edda we twatandikira okusuubuzagana amasimu abantu bajjanga mu byalo eyo nga bajja ne batugulako naye kati okusomozebwa kwe tufunye bakama baffe basapulaya batuguza ebintu batuuka ku ground abantu betuguza amasimu nabo nga baagala baguza actually babaguza n'osanga nti kati omuchina ayaleetanga ebintu ng'abiguza nze ntunde embalala oba ntunde emasindi kati saawa zino emasindi yakozeeyo edduuka ehoima akozeeyo edduuka kati bakasitoma tebakyajja bulungi mu mulimo guno mu kibuga tebakyajja tusuubulako. Bubaka ki bwo abavubuka abali abawulidde sitoori yo ne beegomba abu oba ne beegomba okuyingira omulimu guno ogw'okutunda amasimu? Nti omuntu yenna anaakulaakulana olina tutandika mpola tolina tufuna ssente nnyingi tojja kubeera abu owakati
olina beera abo oli ayatandika, you have to start from zero. Olina tandika mpola na sente entono. Sente entono ze zikuza nyingi. Kyova olaba n'abantu be balekedde obusika sente zikola zibalema because baba tebamanyi ki ngeri gya zikozesa. Kwegamba balina tandikira wansi na sente entono. Enkolagana ereeta n'abakozi. Olina kukolagana n'abakozi bo bulungi nnyo, olina basasula bulungi, ate tolina bayisa bubi. Bakozi bo naye balinga ggwe, they are like you, you have to, olina kukolagana nabo bulungi. Okay, tweyanza nnyo okukkiriza okutukyazaako wano ku bizinensi yo ate n'otubuulirako ebyo ebintu ebyenjawulo byokwasaganya. Abadde omwami Abu nga tubuulira engeri gy'addukanyamu bizinensi zino ez'enjawulo naye nga omuvubuka ali eyatulaba kimanye nti no okubeera ng'owangula oba okufunamu mu bizinensi yonna olina kutandika mu mpolampola ate mu kutandika mu mpolampola tolina kwerabira kutereka. Tugenda wumulamu katini tovaawo.